Woori omunyankore weena ori okoreebire akatambi aka, niinyenda okasheyaringe. Weena woori omunyankore oine omuntu waawe arikuhagira Museveni na gavumenti ye, oine nyoko oine sho bakuhagira gavumenti ya Museveni, niinyenda boona obooreke akatambi aka. Waaheza kubeereka akatambi aka, akatambi aka, akavidiyo aka, obagambire ngu waatoorana Museveni okaheereza Museveni akaruuru, ebikorwa nk'ebi nibiza kweyongyera omu ihanga Uganda kandi nibiza kuruga ahari abo abu bakubikoraho bihike ahari iwe. So omu mwanya gw'okubirwanisa bikarugaho, oine kutoora omuntu atari Museveni akaruga omu bwebembezi bw'eihanga. Ahabw'okuba ebikorwa nk'ebi nibikorwa abo benyini Museveni abu ari enyima ahabw'okuba niwe commander in chief. Waaheza kukora ekintu nk'ekyo, ogaruke oijuke oteeketeeke omu mutwe gwawe ogire amagyezi nk'omunyankore ngu waatambura n'omugabe tokuhinduka mugabe, noosigara ori omuhuuku, noosigara ori omunaku. Waaheza kumanya ekyo nk'omunyankore, Oijuke ngu Museveni once said wamureetera omunyankore omwe tihariyo omunyankore omwe owamuyambire owamubeeriireho arikwija omu butegyeki bw'eihanga. Abaganda nibo baamuyambire akaba purezidenti w'eihanga. Kwonka ku baamuyambire akaheza kuba purezidenti w'eihanga hakabaho ki? Niki ekyabaire aha Baganda? N'okubakoma, okubaita, okubaibira amataka, batuura nibaborooga Abaganda. Abaganda ku baaherize kuborooga, yaaza omu mambuka omu Northern Uganda yaatandika kwiba amataka, waaza omu Apa, waaza Karamoja, people are crying tears of land grabbing and westerners you are busy comfortable muriyo mushemereirwe enjoying the peace of the peace your beloved grand man brought for you and nimwereka ngu imwe tibikubakwataho mwareeba abaganda bakurira aha bw'eitaka imwe mubireeba nk'omuzaano mwareeba abanoozana bakurira aha bw'eitaka imwe mubireeba nk'omuzaano eri abaganda barimazireho baritwire abaganda barizire bahika n'okurira eshagama bihwire baaza omu noozana baritwire bariibire baarira baarira eshagama byahwa ati egyo eshaaha niimwe musigiire niimwe musigiize fresh land and fresh blood and they are coming to you because injustice everywhere or injustice on something is injustice everywhere haha tihariho bwinganisa aha muntu ninga aha bantu abamwe nikimanyisa ngu mwena timwine bwinganiza hati ninyenda mushutame nk'abanyankore mushutame nk'abawesitana imwe abakiriyo nibagira ngu muzeeyi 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 waitu muteeketeeke gye nk'abanyayuganda mugaite amagyezi gabaze omu mitwe mumanye ekiriyo nikigyenda omu ihanga egyo eshaaha Tinkwenda mureebe akatambi aka mube sympathized ninga mureebe eki ekintu mugire enaku mbwenu mukiteekateekeho with a sympathy card no niinyenda oteeketeeke oreebe akatambi aka ohurire ebigambo omwishiki ebi abaire naagamba tinkwenda oreebe engyeri ei bakukururamu omukazi niinyenda oreebe ebigambo omwishiki ebi abaire naagamba ngu nyina bariyo nibamukoma nibamutwara omu kihome ahabw'eitaka omushango gw'eitaka gumazire emyaka 13 omu kooti. Omusirukare ou bakweta oha eizina yaarigamba akamuha miriyoni 13 aiheyo omushango. Omukaikuru yaayanga nikwo kumukurura batiiya bakumutwara aha pooriisi. Ekyo kikwereke ngu iwe Omunyankore niiwe ekibaire kiri omuri Buganda na n'omu Northern kiriyo nikiija owaawe. So don't think you are comfortable in an comfortable place. So Abanyankore abakiinemu eki ngu manya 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 Hati egyo eshaaha ei turikugambira bariyo nibaija owaanyu. Tumanyire ngu bariyo nibenda kubaheereza ebyapa by'eitaka. Ebyapa ebyo nimushashura emitwaro kinaana bakuhe ekyapa ky'eitaka. Mwaheza kureeba batandika kubaha ebyapa by'eitaka, mumanye ngu eitaka ryanyu ryagyenda ryahwaho ryaza kuba nk'ery'Abaganda abarikutuura nibaboroga ahabw'amataka, ryakuba nk'ery'Abanoozana abakusiiba nibaboroga ahabw'eitaka. So ninteerera omuranga Abanyankore. Abanyankore bataahi baitu nitubakunda munonga. Kwonka Museveni abakozesize munonga kumekinga other region suffering. Haza imwe mukahunama mukeereka ngu imwe tibikubakwataho, mukeereka nk'abaine amagyezi munonga, kwonka bamazire kurya abandi boona, hati naimwe bariyo nibaija owaanyu. Ee, hati ekyo niinyenda mukite omu bwongo mukimanye ngu ekintu kyona injustice yaahinduka eiteeka. Nikiba nikimanyisa resistance eyina kweyongyera. Washanga obutari bwinganiza bwahinduka eiteeka omu ihanga, nikiba nikimanyisa ngu buri omwe weena naija kurira. Wakyetegyereza? And this last question ninkabuuza Uganda Police. Uganda Police, is this how you make law and order, or is this how you perform your law and order, or is this how you practice keeping law and order? Akuba kutukubagambawo bashiija mwe mutwereka ngu you are keeping law and order. Is this how you keep law and order, Uganda Police? So buli munya-Uganda weena woolabire this video, ninyenda ogire amagezi. Abanyankole mugire amagezi. Nibagira ngu wagambira owahansi owahigura ahurire, kandi okutambura n'omugabe tikikuhindura mugabe. Banyankole, banyankole mwe, banyankole, wake up, wake up.